tukusiimye nnyo Mr. President byonna by'otukoledde era tukusuubiza taata waakomye we tugenda okutandikira ekintu tulina ku ntiko taata waffe ogenze tetukubanja watusomesa watukuza buli kimu watusimira omusingi era abasuuze b'ekitigo manamo munzikirize embeebaze kantwale akakisa kano tusiimye nnyo tusiimidde ddala tusiimye bwongera buli omu mu kiti kye gwe sigenda kumenya tweyanziza nnyo bannange besobodde kukwatula buli kinoomu naye tusiimidde akola kimuzeeyi ono olumu yakwata okuba najja ku office n'agamba mbadde nkunoonya ne Lubongo yangambye obadde bize kati nkufunye njagala onnyinyonnyole waliwo omusajja weewe Kimanya Kabonera yagambye nti mwe ababateekamu ssente be bali b'ebisiyaga naye n'okunnyonnyola muzeeyi ne mugamba munnange muzeeyi ffe bamu be bagamba nti tuli ku ssente z'abali babisiyaga era ffe bamu be bagamba tetwagala ekereziya nga n'abantu abagamba tetwagala ekereziya tebasembera na kusembera era muzeeyi y'omu ne mugamba muzeeyi ffe kennyini boolaba ffe be bagamba nti tetwagala bwakabaka tetwagala na kabaka waffe naye nga babigamba ku mubanda wa kabaka ate bwe si mubanda wa kabaka nga bano ba Edi Mutwe mubanda wa kabaka owakabi so muzeeyi nga bwe tubadde tunyonnyola ensi era muzeeyi bwe twamunyonnyola tuli basanyufu nti taata abadde nga atulondoola abadde nga atulambula bwe bankuba okugulu muzeeyi omu kuba asooka najja nansabira naye esaala eyo muzeeyi gye yansabira nkakasa kwe kwali okutandikako okuwona kwange era kati nsamba n'emisinde enziruka okwewandiisa enegenda mu maaso emesejja asembeyo kumpeereza bagaliko okukeera nzije era ndi wano mu ofiisi wano meseji wegikuweereza wano nsanze wakavaawo naye kiri bubi nnyo bagenderedde buli wantu we bamanyi nti tiyayitamu terinankani empapula ziwandiisibwa nakukebera empapula balabanga ekibakola kugendere bakagenderevu kyetaaga okukitukiremu mangu mukikoleko weraba people power our power Katono bannange ye muzeeyi gwe tuze okuwerekera olunaku olwaleero era buli lwembadde nsangawo meseji ye nga mukubira nga twogera ng'ajja ku ofiisi nga twogera ku nsonga zonna tugenda musubwa nnyo Kyagulanyi nfudde obulumi muzeeyi n'asika amaaso n'agaza waggulu ne mukwata bwe nti ne ŋŋamba omwana oyo nti oli muto ekijja ssaawa zino kyonna tukigumire omwana ŋŋamba sikkiriza jjajja wange okufa ne mugamba jjajja waali amaze okuwummula n'akubira basaba banna abalala amasimu ne bajja ng'akyalemedde muzeeyi naye nga muzeeyi amaze okukola ki okufa ne tumumuggyako ne tumwebaza kati ensasa genjifuna ntya omwana oyo banne baamugjawo ne bamutwala bamubudde mazima ga Katonda nze nasigala bwomu ndi bwomu netandika okwogera ne taata Kiwanuka Mbuga ne mugamba taata tontiisa naye njagadde okugumiza ekintu kimu baleeta ekyapa kya muzeeyi nga kimuwa ettaka lingi nnyo okusinga lye yagula era n'omusaveya we atudde wano saba oyimiriko yanguwa muzeeyi ng'ekyapa kimuwa ettaka lyonna ekyalo kyonna nga kiri mu mannya ge n'atugamba mwanange Namboozi omusajja oyo yayanguza ettaka alabika yakola nsolo nze ninako koyiikemu n'ekitundu era gye muba muteeka mu mannya gange ettaka ly'abantu tulise era nasitula abantu b'ekyalo n'abaleeta ewange n'agamba
ettaka lyammwe bali balimba nga neyalimu wataliwo kukayana nti tuwanikotwala ettaka lyammwe naga nesobola kutwala ttaka lyammwe. Era omusajja kuyiika 35 ne bamusalirako eyiye zali 45 musave anjukiza kuyiika 45 ne bamusalirako eyiikayo emu n'ekitundu. Ekyo ekintu tutera kukisanga muzeyi Kiwanuka abadde muntu wankizo. Naye tusiimye nnyo Mr. President byonna by'otukoledde era tukusuubiza taata waakomye we tugenda okutandikira ekintu tulina kukikuta kama ku ntikko NUP Power. Taata waffe ogenze tetukuba nti watusomesa watukuza buli kimu watusimira omusingi era abasuuze b'Ekitgoma namwe munzikirize embeebaze kantwala akakisa kano. Tusiimye nnyo tusiimidde ddala tusiimye buwongera buli omu mu kiti kye gwe sigenda kumenya. Tweyanziza nnyo bannange besobodde kukwatula buli kinoomu naye tusiimidde ddala. Mukama abaddize we mujje. Taata waffe John Kirizesito Omukambuga Mukama akumuze mirembe akulamuze ekisa akusonyiwe ebyakusobako. Ne maama Bikira Maria akukwatibwa ekisa akutuuze ku mukono ogwa ddyo